Ange nsanyu sobasa nga babukedde TV. Obugole bukutambuza butya zino nako sadduze twakakula bako. Siri mugole nze. Siri mugole sinawasa. Sina yanjula. Mbali manyo omugole omuntu amazo okuwasa ngera yanjude. Zisiri mu. Nani bwatu yisemu ne tugamba bamutu te bamugye ko kulujja. Banzi je kulujja. Kulujja ko badde oludde ko. Ne waliwo ate abaluddeko ebbanga eddene lwaki nze gwe mwogerera gwe bakuggyawo ku luggi kola bote tolawa naye nga banzigyako ate ezingo inagenda mukyaki naye nga siriiko omukyala ali ata gyali mulungi mulungi nnyo mukama amuwadde ekisa ayimiridde wavuddeyo n'otulaga omukyala kino wakirowoozezaako before nga tonnakikola kuba olina endiga eziri mu kyaki oba olyawo ezibadde zikulinamu essuubi nti munnange oyinza ozisuulayo akagambo ngenda kukyogera era ngenda kiddamu maze nayo emyaka etaano abantu b'ekkanisa adde bamumanyi abagoberezi baffe badde bamumanyi famire badde mumanyi lwakuba nti bwe bannamawulire oba n'abantu abatatugoberera be badde batamumanyi naye nga nze abagoberezi b'ennina bantu balina ebizibu mu maka gaabwe emirimu gyabwe era bwe tusisinkana kiba ekintu kimu kubasabira tewali kirala kati oŋŋamba nti abadde banninamu essuubi abo bose bamanyi oba nga badde tebaliyo nabino bwe bagamba nti simanyi omusumba naddaffe emyaka egyaffe mbu simanyi wowasa abagoberezi bagendagenda aa si mu kanisa eyaffe mpozi mu ndala nedda kino okusalawo n'otuula nga gwe omusumba n'ogamba omusajja omukyala kamuse mu public wakirowoolezaako ganga ki ekisooka saasazeo mmuteeka mu public naye simanyi zino vidiyo kuba zitezaadde zaakati zaddako zaagenda ne zilinki nga simanyi wazigye zaakola ki newe nabiraba kati ku sande najja era okubuulira enjiri ne ne ŋŋamba omuntu gwe maze naye emyaka etaano takwatangako kazindalo okubuuza ku bantu baffe ne ŋŋamba wayi leero kamuyita abuze ku ki ku bantu era kiringa nti nasazeewo kuba maze naye emyaka etaano mumanyi twemanyi ye muntu abaddewo nange mu bulungi ne mububi kati awo tekyaddemu na buzibu bwonna yona eyaleetesa poliisi n'esalako akaalo konna ebyo byekyalo simanyi wadde mu bijja nze nange nkiwuliramu mu woga nti nasaaka ekyalo olinga ogamba ekyalo kyonna nakiteeka ku lockdown ezooka eyo sigendanga nayo mmanyi kuyitawo buyisi nga tugende waffe e Masaka batugamba yakubulako n'oleeta pasipo namba maama kinusu nti oba otambula ne kigwa ne kibula ebyo simanyi wadde baabijja musumba abantu banyiivu bagamba chaachi eri mabanja mmwe mwennyininyini mulina amabanja agatagambika mbu buno obudde ovaayo balaga bakazi mu kifo kyewandibuddeyo ng'ogamba babasondereko balaga bakazi oba balaga omukazi nze saayiseeko bannamawulire nti mujje nawayiseeko nemagamba mujje mbalaga omukazi kirungi ekyokubiri yes twandiba tulinamu amabanja teri atalina bbanja kuba tulina emisolo bikiwo ebityo tulina ebizibu nga bulaba ekonomi weetambula naye ate yaddewo ebiri nategeye kitegeeza nti wenaaba ne mukyala wange nga ntambula olw'ebizibu bye nnina we bambuuza ani oyo mbagambe nti muganda wange we bambuuza ani oyo mbagambe nti mukozi wange ate ebizibu tebitutuusa awo nnina ebizibu byange ng'omuntu omulala yenna naye nawe osanga n'owe wange nkugamba ono mukyala wange oba mwagalwa wange kati olw'ebizibu bye nnina mwadde mwagala nti ok vidiyo zaalinki nga gye simanyi wadde zaava oba mwaziggyawa kati aha munnaye nnina ebizibu kati male mbagambe katuti mbalimba omusumba omulamba mbalimbe nti oyo muganda wange mbwate simanyi ki era nabagambe mazima nti ye muntu wange era n'enteekateeka zino ezabiri mu ssatu omwaka ogujja mu November mwe mwawulidde kipya ne kibaddengawo so ne nkibategeeza so tetugenda kugaana kuwasa olw'okuba tulina ebizibu tetugenda kugaana kubeera n'abakazi olw'okuba tulina ebizibu esooka ffe kalica yaffe mu Uganda era ng'abasumba tetukkiririza mbisiyaga kati wemba nina omuntu gwe njagala lwaki ate mba mukweka
abantu bagamba nti walabye Vivian Tendo afumbiddwa n'ofuna obujja n'ogaana we kolagoowo mbu Lineti mukozi munnange bamuzaddemu mbu obulamu ne bweyongerera ddala okkulu ogaana okubakuba ikolayiza kituufu kati kituufu oli wabukedde anti kale kituufu oli wabukedde anaye ne munjagaza ki Lineti mukwano gwe namumanya nga temunnatandika namukozesa mukwano gwange kali awo kali free ate ye amumanyi bujo obwogera then Vivian Tendo sijaga nti close friend alange munasaunesanga omuntu ate omumanyi naye akumanyi nemwebuuzaako wansi nawayo nakubira esimu nti muna waliwo kino na kino n'ogezaako omugaidinga webitobito naye nga kati mujo mutamanya nti ate bawe yali mukwano gwange osinga ate ye Chimbo wala tuwani. Chimbo wa kila yanti wafe. Nela mwami wana mwole muko yiso mtu ensobi. Kila yanti wafe ila tukula fe na hii tuu gili na dala. Yiso kache njaga ukujia u nalaba kuposite munga auria gamba. Chachi wa jitu wala. Kakati nkuhuze gozi usanze waka pandi nitu antokilizi wa yingi. Chachi weli, TV weli wabula kati struggle jendimu. Kuda muku bimu sabibere kuntiko guge mazimu. Tebiri nga omugenzi we yakola ki kati struggle gye niko kuddamu kubiyimusa naye tewali kye batwala tewali fireti nti kino bakitwala kino bakitwala zaaliwo mu kusooka ne mugamba n'atuyambe zo ne tuzikkakkanya kati kye tuliko kuddamu kuyimusa tuzaako kitugenda kwesiga komesi naye abavukedde ndabisa obutabayita ku bibuuzo bye mubuuza nga lwaki totuyita ate ffe bamulamu abaasooka Oli mukosebo. Ejenjo wesekedde. Oli mukoto ina bwo tunnyonyola. Mwe sijitegele bwe mwe bamulamu abasoka. Oli muke wafe. Iwan nan kwan. Ekyo tukiveeko Gomez tugenda zesi wase. Mujja zesi ba umwaka ogujja mu November nga 23. Musumba kino kikuleka wa mukyaki. Ebiseera ebisinga abaana abajja mu kyaki baba bawala bato bavubuka bato nga bakuyinamu essuubi. Chachi tebwe. Niyo nze muchachi yange namu abavubuka. Zina mu bantu bakulu n'abavubuka abalimu baina issues zaabwe era emboozi gye tubaako musumba nsabira kino, musumba nsabira kino, kino tewali kirala. Tewali kirala. Omukyala mulokole. Mulokole. Gwe wamulokole. Namusanga si mulokole. Obudde gye bwatambula n'alokoka. Oyinza mugamba bugambo ki nga tumaliriza obulungi ne bwawukana ku bwavu gweyaga mugambe bugambo nga si romantic gweyaga mugambe bugambo ye wa mugamba buli wangu ososo omulaba era mugambe y'obulala namukwanyisa bayibu nga tuwagambye dino yali takimanyi nti oli musumba okay kyenyinza omugamba agume bingi bijja kujja bingi bajja omwogerako naye mukama amuyambye ekintu kimu nze njabeera naye mu bulungi ne mbubi ebirayiro sosedde kubira wano nali munagenda ku nakimusuubiza emyaka etaano emabega era kye nkyaliko tetusuubirayo buno bubebimama obuze ate musumba anfunisa olubuto awasizaamu omulala temubusuubira singa bunajja era mutwale nga ku dieni ogwe gasooli bulaba omanya kalimba si bituufu nsumba badde wekunotya ebbanga yonna nga tutagalako nze mbadde naye nze ninga bano asajja boogamba omusajja omulogi ng'obeera n'omukazi omu otambulira muli bwoti omu yekka nsumba totulimbye mwawo kati woba olowooza nkulimba gwe noonyayo gwe gagamba nti nange mbaddeko naye gwe walabyeko omuntu yenna ajja n'agamba mbaddeko naye Katono nyo, familia yoyo yaina mwekaya ni mpitile. Ogenda chikolo chyo mchalo kutenyega mwe. Ntalo za familia, familia zisinga, zidilo mchala na musajja nizibagatira wamu. Na familia yangi andiwe nsuma, nate tuine ntegele enja ulo. Umuchala adeba mmanyi, katibidiye yafi birala, atina vino birala. Bo adeba mmanyi, ila utuwabamu kuboto sinkana. Netuogera kubira differences zetu ina nechi tuka nti kati bya bulamu wa relationships zaffe ayo biba bira te tulumbagana tebati bajja tebalumba mchara wango bachi tebalumba makaga ange just ina differences ndala nnyo
mwinduza mbyanfuna nebi nebisigadde ebiri social kavidi akata blaba wandika ko nebagamba mbo wali omulambuze taka tukomawo chali stufu tuwano tutandikira tuine wa mama afeyo jitwali tuine wa mama afeyo jitwali yeye saidize kunyitwa tugenze mola bako kazi oba nali mulaga nachi tuyali ya kumulambuza taka aye nache nali mulaga omwana luzali wali nga abikwata mwe mu mulembe gwa mu ne muba wa mba mwe kwata video ekitali ki abamfute tubisobola abambaga mye ntwa badde we base video ne bazi posting wa dot net eleza nje juvu nade ekizibu kye nali nsinga notia ya engeri abantu gye ba reactinze mu abamu ne befula nti akubulirira nibefula nti akubuli oba inakyagezaako kutegeeza naye nga nobireka bulesi naye we byafulumye ningambo wayi kali kanji bagambire ddate tulime okubeera mu bulimba mukyala mutugambe ko amanya ajagale egambira njamu muba mu ku interview mu ngere naye yajja bagamu naye nkulabyeko ne lwaki tomutu wako kali atubuze ko bubuza just mukya kokka Amanyage kali kamba bwo ngamba manyage. ye kyo mugisha Fiona. Omuza munyako yitegeza kisimanyi. Yangamba nene nkyerabira.